Weleze bibuzo vyo eri so mama wange dipinje enyumirizamu ajeje tugenda kusiba ku malalo ogenze notunyonyola ku nsonga yebisiyaga notunyonyola obukugu bwe buli tumanyinga fa abafirika bana Uganda enono za fe inti tewali ngeri yonna wetusobola kuwagirira bisiyaga ngeri je tugenda kulambika mbana ogenda kukolo otyo lunaku luche otegeze omwana nti omuzogo mubi era mu Africa mu Buganda mu Uganda mu Kampala genaise United States of Uganda si chikora chichi chironje dachike mwem bu ekibuzo kibakubuza kidem tusibule bochimala ngo sibula ensonga yebisiyaga waliwo muto ndoza muto wange kubanga bayogeralagira dalanti bambi ennono za Buganda n'empisa za Buganda tabitegeera Buganda twalina Kabaka waffe bali bimita Mwanga si Kabaka Mwanga tumumanyiko obukambwe bw'okutta abajulizi yalagira nti babatte babatira ki pages kiki aba mu Buganda twabeeranga n'enkola nga abaana abato abaana b'abaami baatwalibwanga mu palace mumbiri ne batendekebwa Kabaka Mwanga atusinga ffenna Obuganda kubanga ye Muganda Kabaka waffe ate si Kabaka tumumanyiko ekintu kimu nti bambi abaana bano yabakozesanga abaana be balokokanga eddiini ebayingidde tugambe busiraamu tugambe kubanga bamatters abajulizi tulina abasiraamu abakatoliki n'abapoto ne bagamba nti ffe tufuuse bantu ba kigambo tetukyagenda kuddamu kukola ki kulya bisiyaga.